Lwaki olowooza nti muzeeyi Enguzi mulemeredde okutula ku nfeete? Bazoba omulamwa ne management ya Signal FM era neyongera okwebaza abawuliriza ne baganda bange bano ba panelists. Okusookera ddala wenjagala omanye nti Enguzi mbi ate erondoola. Obuuzizza muganda wange ekibuuzo naye atagadde nakyo naye lwakuba amanyi nti wakolera accountability bayinza okuba nga balimuwuliriza naye ffe abamu tugamba ekintu ekigasa omuntu wa wansi tujja kyogera nga bwe kiri. Olw'ensonga tuyinza kubeera munnaddiini ne bakuyigiriza okutya Katonda mu kifo ky'okutya Katonda ate gwe n'otyamu sitaani, kiba kibi. Ekibuuzo ky'obuuzizza omwami oyo ku experience oba n'engeri gy'azaatambula mu ggwanga ne byalabye, ansa ebadde nti yes or no. Yakola kituufu, yakola kikyamu, naye ng'ekituufu kiri nti yakola kituufu. Lwa nsonga ki? Awa omulimo gw'ekitiibwa. Beera wano n'abawuliriza we muli wonna mukkirize mugaane mutegeere nti corruption mu Uganda tegenda kuvaawo, tegenda kukendeera, egenda kweyongera bweyongezi. Manyi bw'oba oli bweru eyo nga toliiko mu area ze tulimu tomanya kikyotegeeza ne corruption ku lw'ensonga ffe tuli wano just ba councillors ne bye tuli okuyiga bye tulaba binakuwaza ne bikutiisa n'olabira ddala nga eggwanga n'omunnayuganda obutafunamu corruption yeekulembedde mu kintu kino. Ngenda kwetako kitono nnyo kyakajja kibeerewo wano juzi wano mu kanso. Ffe kanso eyimirirawo ku budget, sente ne zijja okuva mu ministry ne zijja wano zikoleje emirimu kusinziira ku budget. Naye ba technocrats, abakozi ba gavumenti oba aba kanso banoonyayo ekinafu, okitegeera, kyebeekwatako ne bakolerako accountability. Naye bagenda okikola baba bamaze obagaininga including security. Naye banga balina okonvisinga office ya RCC oba ya RDC okuba supportinga. Balina okujja ku kanso bakonvisinge meya, bakonvisinge speaker, balabe nga bamuleta ku board, balondemu ne bakansala bebamanyi nti no bano bakereere bwe bategeera bajja kyogerera ne babakompensatinga. Juzi abantu abadde n'ebizibu, amakubo gayonooneka nga bw'ogalaba mu byalo eyo, Lwaso, Obukonde, n'ogenda Mutote, amakubo mabi. Ne tulanga kanso ne tuyisa ne tugamba sente ziriwo, tusooke tukoleko wakiri buli mu wodi tukolemu oluguudo lutya lumu. Steady ba technocrats neba n'abo abeeyita abagezi abakolera gavumenti, abasupervisor babatunuzamu business nga ne bagamba tudireyo trading centers eziri mu bitundu ebyenjawulo mu ziwodi ezo, tuseyo ekitaala kitya kimu. Naye ekitaala kimu bakitaddeko milioni 9 n'emitwalo 4. Ng'oluguudo lwe tugamba okukolako terumalaawo milioni 5. Naye baasitula tawuni Kiraka Wesite, abe divisioni ba RCC bagende ba commissioning ebitaala ebyo. Naye kiva kuki? Baba corruptinga, baba teekamu akasente ne babakkirizisa ne bagende bakola ekintu ekitali kyamu, ekitagasa mu Uganda. Bakati bokwata trading center yange ngeye makuduyi yeetagamu ebitaala nga 8 eryoke shining, naye ekitaala kimu kigasa ki?
ogwe musingirwa kuba nti twogera corruption ne tamanya corruption atandikirawa akomawa mukulu Kalema ono olwanyiso kya corruption nga muganda wange Samu ebintu byabadde amenya wano nosanga office ya RCC tayina kyamaanyi kyekola naye nga afuna omusaala okusinga omwana oba okusinga chief anoonya omusolo ye gwa bamusasulirako mitwalo 45 osubya itajja kubba naye 45 manyi yagula omulimu gwo sente meka nze n'omusawo gwe nalabako bali kumuwa omulimu naye bamusabye milioni 15 nagenda nakonvinsinga kitaawe ebulambuli n'atunda ettaka agulire omuki omwana mulimu kati olwaki tabba eddagala lya gavumenti yagulirira omulimu ne sente ze lwaki onomujjamu otya ekintu corruption ate nga n'okusoma busomi yali ataddemu mpitirivu yateekamu sente mu kusoma ataddemu sente okugula omulimu n'ogenda omuteeka ku payroll nalwo ate luddalo bana abasomesa boolaba sciences kati ekigenda okulemesa Uganda okulwanyisa corruption era Museveni president waffe gwempagira ya misleadinga Uganda n'abakozi be kulwaki abakozi abasinga bafuna omulimu naye nga agufuna lwa mwana wani historical ki oyo mwana wa gundi oyo tulina omuwa naye ate alina okumanya nti naffe tuli bantu batupangire ke batupangira ne balya ekitegeera president bw'ataava eyo ajjewo ekintu ogaba omulimu lwakuba oli kaada Uganda eyongera bweyongeza okwebbika mu nnyanja omwami Kakuru lwaki yagaana okuwagira okukwata ku constitution yalabanga togikwatako article 102 nalabanga teina wegasiza muna Uganda bano Uganda balina ebyetaago bingi nnyo okusinga ekyo nga mu kintu ekyakirina okutwala okakinga mind y'abantu bana Uganda nga si kukwata ku constitution lwa political interest. It was not developmental. Kyakigasizawo muna Uganda neno osanga abantu nga bakitunda nosanga bali gabe ya time bagende bakyogere ku radio nosanga baki nawe ndowooza waziri yako lokuwa ino okuteekawo omulamu ogugasa balyoke bakituukirize nga bwe bakyagala. So with the corruption tetuli wamu ne mukadde waffe President Museveni emirimu bagigaba bubi ne kibanga engaba yakyo si ya buvunaanyizibwa so batunda emirimu mukama wange batunda emirimu kati golooza lwaki tulemereddwa okubeera n'enguudo ennungi omanyidde oti company ekola enguudo omanyi ekwata emirimu egyenkana ki mu ggwanga muno naye oba otunuulira ku nguudo ze bakoze nogera n'okwata Arab contractors abakola oluguudo lw'e Parisa okwata olw'Abachina abakola oluguudo lwa Sorongo no comparing enguudo ezo ze bakola wadde ziri mu tawuni muno olaba ebiwaani batukuba ne bwe government notavaayo gwasasula anoonya sente nofuna contractor nogaba omulimu notafaayo newe bajja mu Mbale basooka kola ki basooka kugulirira meya tawunikira aka ne bamuleta ku board RDC ne bamuleta ku board ne bagamba guno omulimu tugwagala sofu kasa kirungi mutuwagire kasa kirungi tusayiningira wa ku national fetukuba tuwiriyo ne bakansa tuwulira nti atwafunye contractor ye dot ojo solo mu supervisinga
bukansa tusupervising ono supervising ngani supervision je wallahi don't yani ndio te awo simanyi sina that idea so chenjagala omanye nti tulina contractor agenda ogamba nti assigninga first phase nga sente zataddemu zimukkirizisa okubanga akola emirimu substandard kwensonga Mangobe bagamulyako so ne so-called supervisor yali adda sente engineer yaliya owulira era ajja kuwa ono gwe bayita PR wa ayogerera Kibuga yaba yaliya oba mu district omwo buli awetaagisa okuliisa aba yakola ki yaliya kati gwe mbuulira ekintu ekiyimisa Arab contractors singa gwe bawane ga government enonya okulaakulana singa yakwata Arab contractors bagikwase nti kati mwe abakola emirimu gy'ebibuga loko bakola enguudo nnungi nnyo yesu okulaba ekiriwa nokwata ku luguudo lw'Ipalisa n'ogamba kikino awalika trading center n'osanga engeri gye baatonawo n'ogamba yi naye kati government kyogamba teraba ezaffe namuzisima sima buli kaseera bwe musima bwe tuluka ebiraka n'olwo oluguudo nabuyonga raise emaze emyaka emeka kasokedde balukola nti abasajja mu myaka emeka tebategeera nti wano wetaaga okusima ne musaayo hardcore lwokuba contractor bw'abazze nga bamuwadde omulimu alina osooka okugenda balina kye bakola kyebayita lab bakwata ettaka lino ne balisima paka wansi ne bagenda bakola lab ne bategeera nti wano waliwo gundi tugiyite tutya wano waliwo amazzi wano waliwo bigundi waliwo ettaka bweriti lyetaaga kola bweriti kati gwe ngamba otya nti nno company ng'eyo bweba teyagulira yafuna etya omulimu ogwo President Museveni ekireese corruption okulemerawo bagamba kada ekintu kada kyonoonye eggwanga tebawa muntu mulimu yagusomerera bakuwa lwa bumanyifu bwo tebakuwa mulimu lwakuba nti gwasinze okufuna points nyingi mu interviews zina muganda wange cousin brother yakola interview nasinga ku mulembe gwa Mujasi n'abakubira wala naye ogenda ofuna omulimu nafu twakozesaako just simu ez'enjawulo ne balyoka bamuddiza omulimu naye nga bamumye corruption yafuna omulimu nga yasinze naye nga tebasobola kuleeta ono banoonya bamusuula bamugjawo bati ate ngaolidde information efulumye nti yakoze eki yasinze naye bamulemesa naye oluvannyuma bamuwadde ne bamuma n'emmotoka gyali alina okuvuga kati mbuulira kati tuba tuliwa kati awo enkomenkereza nga ngamba gavumenti erabe engeri gyeddamu kuscreeninga abakozi baayo oba n'engeri gyegabamu emirimu so kulabe kati bino ebyamabaati ebitambula saawa zino sipiika ye yali badde asigala mu ntebe ya sipiika singa eggwanga lino tulowooza kyekimu prime minister singa kati saawa zino naye akyavugira ne mu convoy baminisita abo abali badde ku awo really gwanga kino lye tulimu